Ssaabalwanyi Pulezidenti wa Uganda nanyini buyinza bwonna nga yakwasa constitution agambye nti tewali kugoba muntu yenna ku ttaka lye. Kikirwano ekyokubiri n'agamba omuntu yenna yenna asangibwa ng'agoba omuntu ku ttaka ly'omuntu nga bwe bwe muli akwatibwe avunaanibwe ng'amateeka bwe gagamba. Kati ndagira nti oyo abagoba gwe bamuyisa ani? Kaawa wonna waali okusinziira ku byempulidde namwe banange akwatibwe ng'amateeka bwe gagamba. Wonna wonna DPC kola warrant of arrest ekwate omusajja oyo avunaanibwe olw'emisonga egyo gy'akoze ku bantu. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.